Never mind, you. Oh, I
ngari abo katengenya oyo katonda kwetu sinza ikatonda ala lusaba katonda abadde okulwange banga dene naye ankoledde nnyo nga ndi mu kifo kino ekyabira ku kino abaddewo mu bulamu bwange ng'akola akoze ebingi akoze ebirungi naye wensingidde omulaba mu myaka gye mmaze wano. Amina. Nsinze okumulabira era neebaza Katonda oyo akola ebinene ebyamu. Neebaza Musumba Liliani webale by'omumanyi. Ekitiibwa kya Mukama naye nga neebaza Katonda ku lwa mami ne daddy abatuleze abatukutte ng'abasuba ndi muntu mukulu mu myaka n'ebingi byekuyigiddeko. Neebaza Katonda yeebale kungatta ku kyakye. Hey!
Era we bwacha kumacha kaba mwetaula kuba mwetaula ko bagala bambiule naye yakola da naye yakola nanzijao natwala nakolela pewe amina. Gracias.
Era chuca. Y yo era cuba, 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 cuba,
nebigenda nebigwawo entuka ekiseera nga noonya n'emirimu najo sigiraba egyalinga ginoonya luli ng'ogenda n'okola wiikendi n'okola akakadde ku kalamba nga kakuli mu nsawo mbaga nakwanjula zikuli wano mu nsawo n'ogenda n'okola kinooyiya ku saluuni wanaona nga bakwetaaga n'entuuka ekiseera mukama n'anteerawo awo namuwona ey'omulimu nefuna omulimu ku STV eneneeyagala nendowooza nfunu nnyo naye ngankola ngamba byula naye ebbanga lye namalayo ng'omusaala ndowooza nti mungi gyendi naye nga ntoba nnyo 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 to an extent gw'omuntu ku makyange emotoka ennono ewaka nentwala ku mulimu olweggulo ng'oba olina okuyiiya bw'okomawo emotoka ekutwala ku mulimu kwokka naye kati nga balaba omuntu atagendera mu mmotoka ya kampuni enyirira ennyo etemagana kati nga nzirira ku bigere kati nentuuka nga ntya nga mpalapalanya panya mami okuva ebuziga paka gye nalisulanga wala ng'otambula n'otuuka ebigere binga bifuluma otya abantu okulaba mukuba ejjukira kati ofuusesereebu bakumanyi bakulaba kati ng'otambula olumu nga ntambula n'emisanaki nentuuka ekiseera njukira lumu ng'otuuka n'ewaka nga naye tolina kyogenda kulyayo n'otuuka ennyumba n'ekutunuulira n'ogamba ne bannange naye nga nkimanyi nti nina katonda kuba nali mmaze okumukkiriza ansaba naye ng'embeera tekyuka lumu naali ku mulimu nga mpulira nkooye sirina gatambuza bugere nenkubira mukwano gwange mukwano gwange oyo twabeeranga ffenna sibbanga siddene nnyo karantini nakyendyako kyalyako bwe nfuna akasente nga naye muwaako nga tugabanira wamu gwafuna nga nange ndyako mukwano gwange oyo nga naye mulokole namukubira simu nga nkwegayiridde kubanga manyi nti kale ye yali akola yadde yali takolegera nze emugamba mpaayo ettaano emugamba mpaayo ettaano onyabibe sirina leero gatambula onomuti gwali kunuma ninye mpaka waka nyamba nkwegayiridde yangamba nkoyo okunsabiriza nayogera bingi nnyo bwe yamala nandoopa ne wamukwano gwaffe atumanyi nagamba oyo ansabiriza nnyo ansabiriza ningaakolererayo kyokka nga nange bwe nafuna namuwangawo nemanya nti abaana b'abantu nesigaliza katonda entuka ekiseera nembakumi naye ng'obulamu bwakutoba kugamba nebasamuka ekirala nga ndiku rejection nga ŋŋaanibwa nnyo nnyo nga neyandikuwadde ng'akutunulira n'omulabikira bubi nentuuka nensabiriza n'abeewaffe nawo nebako nentuuka n'emikwano abanninani bona ng'embeera ekabude buli kimu nga kintabudde naye nebaza katonda yadde siina byonna yadde siina bugamisawe eni ndi mulamu nina njagala sirina sente nungi naye ate nina ndiisa nandabirira nangabirira sikyaddawo nenkaaba oli nga nzira nenkaaba nengamba mukama enjala nyo nnuma nnyo nze nenjala enkaabya nnyo naye mwebaza mukama ekituufu sirina byonna naye ate nina gyensuubirira mbifumitirizaako byonna mu byonna nga mugamba mukama wooli naŋŋamba muyimbire oluyimba nti onsanyusizza mukama neŋŋamba bino byempitamu ansanyusizza biki ndaba embeereekamu bakyokka yaŋŋamba mwansanyusizza neŋŋambamu kanbiyimbe mukama kasita gwaŋŋambye nze kankuyimbire naye nebaza katonda nabiyiza nva ku mutima gwange nabiyiza nva ku mutima ate essanyu ndiwulira ndirina ku mutima kati ndi musanyufu nnyo nti kati ndi musanyufu nina eddembe nina byonna
Nenjagala mbibeko jie enaku Amaziga ngakabye manji Nonkasukira omukono nupanirira
wabula nge palisa mduwalilo bangamba komu tuwala agenda kufa nebo kama mulimba na jia kufa na mje palisa ni mtu sinetu watu ke jinja nebu ilanga nebu ila ambulance nebu na imu kama mweba zanti uruwale ero mtunulila mwala wangenga aliao nyo lwa nsonga nga kathebo ya bagama nti mubera mu family nga samwa omwali lira okwatagana kwai twalikira okutagana ne mama w'omwana oyo naye omwana oyo yalwala nekinyumiriza muli nti best gendo gyo omwana oyo yepalisa nagenda nga mwana mpata wadde ekikumi nekozesa obusente bunabona bwe nalinina nebugwawo neŋŋamba mukama kino sikikolera mulala nkikolera ggwe naye ndi musanyufu nnyo kyolwaleero mama w'omwana yazi omukwana namuleeta ewaana I'm going to go to the house. Outgoing, Tendo Galinio Shadow Yachtiva.
Now, since I have gone back, where I am Chibina, never was it. Tell me about my chip at our same phone. Tell me that you are going to come. Ugamanga, tell the chap, no, welcome and go up or call a whole power day work. A chin of a watchman is true. I have not where was a chitiba. Come and marry you, Shadia Chiba. But not a Roxoma, a guy as a name was on Smith and Nayapo was a chirurgy was carrying a body book. I'm sorry about it. Sounds an unpenetrated of our Romanji. Naked to the person to have a body one, then to Bowl. To Baba would have been out to come Chibina HG. Nalava, ten donga shining. Nalava, ten donga. Competitive, Luli, Yatu, Yanga, and Yom Chibo. So, in Chibo's new command, of all my children. Yeah, I'm sorry.
banange mukama yamusupa ennyondo kumutwe yali akoledde ekyamanyi mumaaso yali asidde omwana wange n'omwana omuto mumaaso gange ngatunulakwete naye mukama nanga ntyodde nakuswala kamukubira ennyondo yampa ennyondo kumutwe abaana bange balamu kambe ndi mulamu ate nebaza mukama ¡Gracias!
First of all,
I joined this ministry as like a map of our day, coming here personally. See, Mutumpia, I always tell of following up online. They were about to leave work, Sigalama online. Come I ever see that jump, which for Shilonga and Nango, who jail, and I'm the Kalaga Bavari one who woman to Mundam, which I that spirit of disobedience in you, Sabam, come up. Jeyo echo. Kubanga bamu, we disobey what God is. God tells us to please. Katonda yangamba okutekula bamamiri yange muno. Nga buli kaseera ndoota ekirooto nga nina amamiri oba nina something that I'm going through. Kwegamba ye mukyala gwenda mukirooto ndaba nga ni mukifuba ky'enkaaba. Ate oluvannyuma ngamba nti tofaayo buli kimu ejja kuba fine. Praise God. Amen. Never some come and cut on the younger second, my million year two so grand. The Simani, I don't know what to say. Nayoko Jamuch Fortune and Nayoko Zula Chichin, Masogam Kama. Praise God. Ah, Mania is a Jackie Apio, Nimu Ereza, who says I'm kind of saying you're the other road, saying Samitian Road, Chalavachita, Chisambula. Church gets a little repair of broken walls. Church. Pastor, we are Pastor Honest Mwanguzi. We are Charawe Iva Mwanguzi. Yes, dear. Never. Pastor Honest Mwanguzi. Salongo. Charawe Mami Iva Mwanguzi. Service. I have somewhere to go there and come what may. When you come away, that's so Tony and I put a boy in the name of the motor again. Never some come and turn and get to say which fortune. I think I'm sorry to cover my brother by you. I'm shocked, you and very surprised when I tell one of you. Baringa banjinga batana bakugatiwa naye kati naba bagole ne basinde. Ate kiliza mukama kinange sawa yenanyi. Nira mukama kitunda yantade muchache eyo yangaseko obuweereza. Katola natali kokuweereza nga nkyali mwana muto nasooka ku Sunday school kama nanja mudala eyo nanzija kukwaye nenda kukwaye neva kukwaye nenda kuyusi kati kuyusi ni mubulizi mu kanisa. Praise God. Kyalina olugendo luwanvu mukama gyantwala era njagala bagamba nti bannange njwerere mu Katonda kuba nze ndabye Katonda bingi byempisemu story town naye. Just in a cigarette and a waste of come a bumpy room. I'm negative in the side of this tea of my friends. I'm
Fuck!
Nenga wiki enu ya jafunye duka
kama yebaze sente bamukozesa na ye boss kama yebaze amen. Thank you.
Yesu mwana. Kajulu no sangi nga mavele baka mazema. Mwenda uliajagu wano mchifuba, uliajagu wano mchifuba, uliajagu wano mchifuba. Na ya kakira tika sobo la kukuli. Mkama yeba Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ingami tukulibela mkama asigala ye mkama. Kwe waza mkama antinero tuli wano munda. Katubeli wano. Mkama yeba zi. Eda mchala kuresi ya tutimbe deburu ni chachi ya fe. Ne mukulimbela asigala nga ye mkama. Yesu yeba zi. Akuteka tambote. Na hivyo nabi unji mnyumba ya mkama. Mani, walwe mentuwe, tuwe mani isa. Dala nukuli. Chiruji nyoku atataimu. Na hivyo chiruji nyo, atoku uli zizo moyo chavali ugele. Kama hivyo. Natika tunda tuwa kufula wa .com. Tuku pimiro hude nga kuchulia. Na hivyo ugambo ruko la tuku pimira hude. Uchimani hecho. Nga watu ndetu setula. Nga watu ndetu setula ugambo. Uwezo kusingana nga kuzivye. Kama hivyo, niwewa service. Katonda agenda kuogera nawe, wana watu kupimira chi. So, tuwebaza mkama cho ujulizi, tubade na mungi nyo, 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 nyo. E, kanisa ilimu ujulizi. Na hivyo mtu ukangwa, okuita wa ujulizi inga chowali ya situka. Na wadika hivyo sinelo, na hivyo sumbaba haku, mwa mwino kunda wansi kumavini. Kama hivyo. Kupasa mkama antikanisa inerimo ujulisi. Atuo ulamu. Atuo ulamu. Atuo ulamu. Kwa hivyo ya wa ujulisi. Kama hivyo ulamina. Mani. Jose njiga ya madanuma nyo, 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 nyo. Nengena mbuwa liyo. Nengula piritoni. Senjiga nao. Kama hivyo. Amen. Abantu wa duu ujulisi. Obula ganti katuonda mula mwata hako. Katuonda kankanya agarugu. Uringa ya kuru ganti tulifumbiwa. Nana bembaga ye mina kimwe tokota. Mukama ye basi. Uringa ya kuru ganti tulizimba. Agendo kula pa musingi na katatia jizimba. Madinisa tatia jizimba. Agendo kula pa waguru. Selese tatia jizimba. Agendo kula mokoze pate ingine nyumba. Haunafu na mwuzi kuru. Kama hivyo basi. Amen. Katonda wa kuti. Kale nimeona kwa leo tukina kufanya kigango cha katonda. Kila duka kaantuwe. Leo kaambiwe ni ngati. Siwe wao. Wewe wao. Engelea chuti cha gije chili wanza score. Unasikilize. Nageza kakani. Bana fawali Facebook tuwa nilizanyo. Yena tuwebaza mkama atimoloji. Haba tuka sego. Sima nchifana nchafuwe chifana na. Na hiyo mungeri yonaje chifana na mungu. Kamera ya feya yisa mamas. Yee, ya yisa mamas. Na hiyo mkama mungu liyembeira. Asigala na ye mkama. Katite uwe mungu nya. Wabamu yena chifana nyachirudi asigala yaani. Uwe chifana nisi chirunja la asigala yaani. Asigala ye mukama nuluwe songe yote. Wani chakwe murugu nisako. Kama ye basi. Mukama asigala nga ye mukama. Hallelujah. Hallelujah. Una kuruwa alero tugenda kusoma kuchiba ito kuchia katonda. Kamba kukuli. Kama ye basi. Abantu wajja ne boogera mpulidde nnyo abawo obujulizi wano. Kama hivyo zimu. Bwe najja mu kifo kino ebintu ne bichuuka. Bwe najja mu kifo kino ne nsumululwa. Bwe najja mu kifo kino ne mbeera bwe ntyo. Kama hivyo zimu. Mumanyi lwaki. Bw'otuuka wano mu kifo kino. Oyongeza ku ntiisa ya Mukama ya mbulamu bwo. Kama hivyo zimu. Lwaki. Tuwasala woku tia katonda mchifo chino. Elani mchifo chino honga tia katonda iti ochikola kuluhu. Kama hiba si. Ochikola kuluhu. Na ye ngafo kufira dale ni waguru kuba sumba. Tuwasala woku wa katonda iti tiwe chimu guani la. Tuzo kupate tuchimala yu.
kubanga naffe tuli bantu era tukyalina bingi bye tuyiga mu maaso ga Mukama. Naye ka mbabuulire ekyama ky'okusumululwa kyekwese mu kutya Katonda. Bwe ndaga omuntu atya Katonda, nkulaga omuntu ali successful. Omuntu ng'atya Katonda, niwo omusanga nga leero ayambadde essaati ya bituli-tuli nga seddameki zino ze batunda. N'omusanga ng'empale ye yayabise, atambula akabina kali eri bweru kakuba jjambo, naye ng'alimu ensigo etya Mukama, mu tunuuliro ojja kumbuulira. Ekiseera kijja kutuuka nga gwe omuwera obugezi. Mukama yeebazibwe. So, olina okulonda ndeebuuza Mukama ne mugamba Mukama abantu bano bagenda kulya ki? Omuntu kunaayogera eri mu nda yange mbola kya Mukama. Okutya Mukama amagezi ogakola ki? Kati bw'oba oyagala okufuna amagezi agatali ga nsi, olina kutya Mukama. Era bw'oba oyagala abantu bakuyita ow'amagezi, tandika okutya Mukama. Kama ebazi. Bwe ndaga omuntu atatya Mukama, nkulaga omuntu omusirusiru. Omuntu atalina ntiisa ya Mukama nga tatya Katonda, talina muntu gw'atya ku nsi. Kama ebazi. Omuntu atatya Katonda ayogera buli kyayagadde. Omuntu atatya Katonda aswala. Lwaki? Kubanga abana akamanyiiro. Mukimanyi ekyo? Abana akamanyiiro olw'okuba ne Katonda tamutya. Kati oba tatidde Katonda ne gw'anaatya? Kakubuuzeyo gwe atatya Katonda ng'oli wano. Bw'obanga ddala Katonda tomutya, ani gw'oyinza okutya? Waali. Naye ate munnange ekinneewuunyisa ebintu era byewuunyisa. Mukimanyi kimuyinawo bye mutya? Katonda temukola ki? Katonda temumutya, naye mutya. Mulina bye mutya? Mutya emizimu. Temugitya? Uli okuloota obuloosi kawuula. Nga mulingiza bulingiza bw'ati tamukutte naku. Kawuula najja n'akulingiza n'agamba hello. Ng'ali bwereere. Ozuku kwa kupira basumanga batani. Wako zechi? Watide. Muti ya ndwade. Kama ebazi. Muti ya mabanja. Mameka nungu ina ye banja. Mameka nga kwanza siriti ya. Mnye mga drama. Mwede mekono jikendide? Kama ebazi. Tulina ebintu bye tutya naye ng'ate bye tutya bisiikirize. Kama ebazi. Bye tukankanira. Omuntu nakubira essimu ng'akubanja n'ofukamira ne wansi n'omuga maama weka yiti. Kubanja ssente mmeke mutwalo 15. Naye Katonda mwene agaba obugagga obukusike obwekalakkalira. Omuntu omusanga tamutya. Kama ebazi. Abantu batya abantu. Mukimanyi eri abantu bangi abaganye okulokoka kubanga batya abaami, batya abazadde, batya mikwano, batya. Kama ebazi. Naye ng'omuntu afunye emundoza kati naye ate lino etteeka nga lyava wa Katonda. Babebegambe kya totyanga oyo atonda. Naye tyanga Katonda. Kababuulire church. Ebintu byonna tuyinza okuba tubikoze. Tuyinza okuba tusobye tetuva kuba ndawula. Tetumukubya ennyondo. Naye kankubulye gwe atatya Katonda. Ndawula takutya. Ojja kasuka obuyondo bw'okagenda omuli wangagiraga naye tekaliimu maanyi. Bino eby'okuwoggana sige maanyi. Ennyondo! Kwasa! Ojja kuba ne fire ng'ow'enkoko. Zinazo zaalaba nga kino ekirundi ekimyufu nga zirowooza muliro. Zaagenda okwonako nga yeebase nga tebuweta ne tegamba wa. Nogayi bulijjo atutiisa butiisa. Mukama yeebase. Oyagala okuba n'amagezi? Tya Mukama. Oyagala okulya ebirungi eby'ensi?
tia mukama. Oyagala okuba n'omukisa mu nsi tia mukama. Ebegabeja alina omukisa oyo atya mukama. Zaburi 12:8 si watuga alina omukisa oyo akolaki atya mukama. Gwe mulokola okubeera omubezi n'omukisa olina kusooka kutya mukama. Mulokola okubeera obwezi n'amagezi n'oyogerayo ekigambo eky'amagezi ne bakubira mu ngalo. Kikwetaagisa okuba ng'otya mukama. Kameraze. Mulokola okubaako ekintu ky'otuukako olina okuba ng'otya mukama. Haleluya. Kanibulidde abantu nga bawa obujulizi naye ebintu bikyuse lwakuba waliwo embalaera endala gye wateeka ku bulamu bwo. Walaba mukyala ani? Mukyala Muyizi Tasuba. Mukyala Muyizi. Ogambye mu ebintu Katonda osinze mulabira mu kifo kino. Omanyi lwaki? Bwe wajja mu kifo kino wasanga tulina enkola. Tali kwambala mini. Ezo nazimwambula n'ekisotayi kye kimu kiriwali mu kisenge kyange nakiwanika. Nakiwanika sinakigamba ate sikyambala. Wekirifuna gwekituuka nja kukigamba. Mukama yebaze. Namugamba ekyo nkyagala ky'oyambadde olwaleero kindeete. Kubanga omanyi lwaki? Nga ndaba ne bwe namuteekako emikono ne musimba n'ebigere. Nga takoze Katonda ky'ayagala, nga tafunye entiisa ya Mukama mu ye, nga tabisse mubiri gwe abeere omukazi ow'ekitiibwa nga Katonda bw'atwagala, ekyamazima nja kuba nsabira bwereere. Tuba zinamalirira zenna kaliwa, ndaga mu bansumbi ekkanisa y'abantu bataano, no problem. Kamera zino. Naye mulina entiisa ya Mukama. Kubanga mbabuulire bino ebyamagero bya Katonda, era abadduka nga munoonya ebyamagero muddukira bwereere. Bwereere. Mukama yebaze. Katonda tebamusala nsawo, Katonda tebamuyita manju. Mu Katonda temulimu shortcut. Kubanga ye tayawukana na kigambo kye. Mukama yebaze. Hey, ne mugamba okay, tugenda kunoonya Mukama kale. Mukama akyawa ebyemizizo, ffe wano yatugaana okwekolako, yatugaana okweyongerako. Yatugaana okukyusa kala y'emibiri gyaffe, yatugaana okukyusa enviiri zaffe, kyokyo. Naalabye, oba yawulira njuki nga ze zitambula mu mutwawo. Kama yebaze. Naye mbabuulira buli muntu yenna atadde omuwendo mu Katonda agenda kuba wanumya. Katalabika bulungi. Ate nneebaza nnyo Mukama atugezezza emitwe. Bwe njogera nti Mukama atugezezza emitwe mwe temukitegeera. Okuviira ddala ku nze maama wammwe. Buli omu yagamba nga nze akatwe kange katono. Bwe nnaasisibya eviiri akatwe kange katono. Bwe nnaasala bwe zinannemanya nsalako akatwe kange katono. Naye nze sirabawo akatwe katanyumye. Mukama yebaze. Nti sitaani yali yatuteekamu n'entiisa mu nda yaffe ng'alina ebigambo byajja n'atugamba. Gwe bw'onookola kooti owedde. Gwe bw'onookola kooti owedde. Mukama yebaze. Ne twekuumira mu kibi ne tutatya Katonda era bwe tutyo ne tusigala mu kifo kimu nga twetooloola bwe tuti. So nga buli w'otandika okutya Katonda, Katonda yennyini yakulwanira entalo. Watuuka ekiseera nga Mukama oyogera bwogezi kigambo. Kale akola kooti ne buti. Lwaki? Mukwatagana. Kubanga okutya Mukama kuzimbira ddala enkolagana yo ne Katonda n'eba ya mugundu. Kama yebaze. Kyokka ntera nnyo ngamba abakyala abafumbo nti mutye nnyo abaami bammwe mubagondere nnyo mbawe ekitiibwa. Kama yebaze. Omwami buli wakulaba ngu olina ekitiibwa ky'omussaako owulira mangu bw'aba agambye. Mwana wattu temukaaya. Ye olutalo luba luvaamu. Ng'omwami bw'ayogera owulira. Omuti omuwa ekitiibwa. Ng'era muyomba muyombera ki? Muba mukyayombye mu?
Kozi nga mukola ki? Nga mwejukanya. Hallelujah. Yes, obulungi yeebazibwe. Kozi nga bejukanya, bakako bye wejukanya naye si kuyomba. Mukama waffe yeebazibwe. Bino ebintu byekola byokka. Buli wotya Katonda wabawo omuwendo ogukwegattako. Tusome Bible. Genda mu Zaburi 34 kwe tuba tutandike. Omwoyo omutukuvu weebale. Zaburi 34 tuve ku lunyiriri lwa 7. Zaburi ya 34 olunyiriri lwa 7. Malaika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya n'abalokola. Mulege mutegeere Mukama nga mulungi. Aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Mutyenga Mukama mwe abatukuvu be, kubanga tebabulwa kintu abamutya. Wuliriza. Okiwulidde ekyo? Okiwulidde? Kati ebintu ebimu ebitukaabya amaziga, ebintu ebimu ebituleetedde okwekyawa, si kuba nti Katonda tatwagala, si kuba nti Katonda talina byakutuwa, si kuba nti Katonda tamanyi. Katonda amanyi, naye oli ku levo ki ey'okutya Mukama? Bayibuli egambye nti malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya n'abalokola. Asiisira okwetooloola abo abakola ki? Abamutya n'okubalokola n'akola ki? N'abalokola. Osobola okutuuka mu mbeera nga ne maama wo tasobola kukuyamba, nga taata wo tasobola kukuyamba, n'abamu abafumbo ng'omwami wo tasobola kukuyamba, mukyala wo nga talina kyasobola kukukolera, naye nga Mukama yekka y'agenda okutaza mu mbeera eyo. Nga ne gw'agenda okukozesa tomumanyi. Malaika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abatyani. Njagala kusigira akafaananyi olwaleero. Bw'oba olimu entiisa ya Mukama toddamu kutya kintu kyonna. Gwe manya nti weetooloddwa ba malayika ba Katonda, era nga n'omulimu omukulu ogubaleeta gy'oli kukulokola. Kukulokola. Bw'oba otya Mukama, weetooloddwa ba malayika ba Katonda, nga n'omulimu omukulu ogubaleese kukulokola. Nze ka mbabuulire, ffe abaweereza ba Mukama tuyise mu mayengo n'omuyaga ogutayogerekeka, ate nga tukyabiyita. Batuteze emitego emingi gy'otasobola na kutegeera. Mukama ebaze. Batuwa obutwa, batuloga, emmotoka bazisiiga eddagala, batuyoola ebigere, bakola buli kintu kyonna, naye Katonda n'atulokola. Batuteeka ku byoto bya bannabbi ab'obulimba nga mwebaze. Juzo yomwana yansindikira ka message, simanyi ani yakakusindikira. Ali bweru, ali bweru, simumanyinze naye ndoza mukwano gw'oyo. Naye ndoza following abeerako ku It Ready. Yaloota ekirooto nga bannabbi ab'obulimba bankumira ekyoto. Nga bankumira ekyoto ne banteekako. Naye ng'ekyokulwanyisa kye basooka okukola kya lugambo ko bigambo. Kati mbu nga w'embeera baagenda basaasaanya nga bangi baagenda bakola kampeyini bwe bagamba bantu oyo liryani nabbi wa mulimba, oyo liryani nabbi wa mulimba, oyo liryani nabbi wa mulimba. Kati ng'ekitundu kyonna kyonna kineetolodde kimanyi ndi nabbi wa mulimba. Nga gwe mulimo gw'ekyoto guli kufaafaaganya linnya. Mukama ebaze. Era bwe nawulira message eyo ne ngamba bannange, ng'oli Katonda nga basaba bateekako lirya. Naye ekinkuuma kiri kimu, kutya Mukama. Ekinkuuma nga nze kutya Mukama.
singene ntisa jetulina eva wali vya tonsanga ngatande sokulia kumoti katonda kwe ya ngana aboluganda ulichimuchi jakuto kako bulichipio mlawe wangitaya ya gala chiatesa mwenja kila waka chiatusi kama ilo si asisiro kwetu olola makula chi ama mchia katiko wabu za tati ya mukama chichie chisisi ndo kwetu olola gamba ati ni malaika we chizikiza asisiro kwetu olola wakati ya mukama kwetu olola wakati ya kula chi bwabanga malaika wa mukama si ya kwetu olodi manyawalu malaika wa stani ya kwetu olo kero gendo kwetu olola boti menda muzinda ingi deo mukama ebasi chiro sana fempiti divogelo kuzuka ngane mbuliri mweziri newe kuzaza afudewo mukama ebasi na ya abati ya mukama sana fazirota na mukama zimubi kulidenga malaga chivate esa chino na kuwa na manya gazi wangu na yu mwabato tia katundo gendo kuzuku kange vikele bili mwenyomba mwachi lewa kufalao nge vikele liwa nyansakele ziliwa ebikunga biliwa aunga mwagende mbola nevi kuu temubizanyi sana na muzinda na muzinda sokolo kujira musi mkama ibazi mula mango limchimuka mwene kukunyi he guataina wadeka padiolu na wadembwa kukunyi zivao mwana kia ikaziri na kutu tiles wataka mta tiles no njeru na chupu chile kuli chitambula haleluya mukama ebasi kwe malaika wa mukama mabasi ya sisi dopeto lola waliwe chilale chupu chorundi yesu nga mwachu lama mstruggling kukuma kukutuka ononyo mlokozo mlokozi tobula ruachi ulia loko lava abakulachi abamutia asisiro kwetu lola baba kola chi aba mtia na akola chi balokole na balokola bale mbale yokutia mukama ogenda kula abolokolebwa mbe emukwe kama muri le bitu bibadenga bibiri no bolokole kuno tumaze mwe banga abamu nenge bitu tabitu kabone kumanyi wachi nafe fanyini tubale twaganga kuchuka nga mwetuli mbulokole mwetuendela mwetuli mbulokole mwetuchaira mbulokole mwetuli mwetufumira ekifane cha mukama ekyo kyonga twakivaako mukama ebazimu buli unapo olucha wekolera fese iyo nga mpya nayo yagala malaika wa mukama naye ajja asisire gwosala wowo mumwalerobera na gwa bulu kiri gyoli Buwe sali wano kari rumu mwanja gala kwa kulaka. Mana ikam kama bose sila sisila wato sisila gena. Buwe ulamu katuwa ite. Na inga wewe ze yatula na tiyalina pulani. E yatula na mumba yalita rumoza. E yakutona ngoli mumbi yalita rumoza. E yakutona ngoli mutono yalita chimanyi. E chukutuala mufako chichi moroko. E chukutuala kugula kabina chichi. Wadwa kakuza wadwa kakuza wadwa chamo kuli sita kete chamo chanyi kuli nato kukema yebazi buta chia katoa ndawe watu kuzi sahiri yuna jitu hako mbikula jitu hako mbwe yongira yu nomula beji ya kumo kutuwa mbati mukama ebazi ebibono ono nebijanga bikubama na bakatonda ne tuko kwevu makatonda nenga katonda taina tabu malaika we wali era mwetege fokulo kola na ye wagana etisa ya mukama ya pamu kama ebazi amen etisa ya mukama iyo tolina echiga mwana we chikera cha nechogera foganze mnaenza wao zata usituko sikola chi kama ina zimu. Zawo situ mkawo. Kante ni msae. Makali. Mkama ina zimu. Chofura kati maanchi.
tufumitidwa. Bangi tukubidwa. Oli mu kanisa omusajja oluba okwogereza bw'ati ye nzikiriza. Teri kubuuza Mukama. Ogenda ogenda okubuuza Mukama nga wakkiriza da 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 da. Era Mukama n'agezaako okubanga akyusaamu bw'ati okuba mizimu noga gino emizimu gy'ekika gyagala kummanyira. Mukama ebazi. Mukama n'akulaga omusajja ng'akulaga waagenda n'ogamba Mukama talina gy'alaga. Mukwata ebigere mukusika mukomyawo. Mukama gati oyo muleka agende siwo. Naye olw'okuba obwongo gwewasazeewo dda toliimu gati bane Katonda eyantonda. Y'ono gwe yanteegerateegera Katonda bakucya mukanga paasi. Bw'oba wagenze dda. Era Mukama bw'abanga akikwatakwatamu alaba oba onoosibaasibamu ku bigere, omutegeseyaawo biganye, n'omusumba akugambye naloosa ekirooto mwana wange ngoyo si ye musajja w'omutuufu, kyokola ogenda mugenze nga weefumbisa. Ozaala yaabo batandika okukonkona emiggo n'okiwulira, n'onoonya abeegayirize. Banaye munsabire, munsabire ate mu kanisa mwoli. Kameras. Kakati abemikwano. Sinti Katonda yatayagala tuwa oba tulokola na ye ntiisa ye yagwamu mu mitima gy'abantu. Mu nnaku zino ez'oluvannyuma ze tulimu Katonda ayagala okulokola abantu bonna mu mitawaana gyabwe. Bebe egambe ekya Balumi, tunako Balumi. Walikwata otu kyasomako. Balumi kumi. Zamiyewa kumina satuwa. Mkama yosu. Amen. Hallelujah. Amen. Unyewa kumina satuwa. Balumi kumi kumina satuwa. Na hii bagamba mwe. Na hii bagamba mwe. Uyudia kwa. Balumi kumi kumina satuwa. Usumiyewa. Kuwenga. Kumi kumina satuwa. Balumi kumi kumina sati. Kumanga, buli alikabirira erinnya lya Mukama alirokoka. Mukama ebazi. Buli alikabirira erinnya lya Mukama alikolaki? Alirokoka. Guli lwaki tolokoka mu mbeera ng'ate erinnya lya Mukama olikabirira? Kumanga, buli alikabirira erinnya lya Mukama alirokoka. Abalokole ffe tukyasinze okukabirira Katonda. Mukimanyi ekyo? Nze ndowooza mu madiini. Oba mu nzikiriza zonna eziri ku nsi abalokole ku kigambo eky'okusaba tuli waggulu. Kati mulaba temusaba ensonga lwaki temukkiriza? Weebuzanza asabayo omulundi gumu olunaku nsaba ntya okusinga omusiraamu? Omusiraamu asabira eddakiika mmeka? Wagenda kusaba etwala bbanga ki? Mumpuli abali abasiraamu ziri ttaano. Naye bw'atandika okusaala kimutwalira bbanga ki? Asaalira essaawa mmeka? Eddakiika asatu. Eddakiika asatu? Naye ffe eddakiika asatu tuba tweyanjula bweyanjuzi. Taata tuzze. Nga bwe twabaddewo jjo. Ne leero tuzze. Tuzze Mukama nga tumaliridde. Twagala okukulaba. Tuba tukyeyanjula. Awo nakukwata essaala ya ddakiika ya ssaawa ezo? Bbiri. Ezo! Mbuli na yaba lala basama ngaba lukuli. Mbasa bile sawe mpamu. Ateze sawe mbilizawa na batandika. Baliba akakubi wa manguba. Echilachi mbalo kumrosa. Mukama tata. Mukama Katonda wa Ibrahimu. Tata kwa zaza sala. Umiake chenda. Kape baibu ya jivaji etandikina kujenesis. Mbaka kukubi kulivo. Kuli chona Yesu cheyakola. Na achogela. Naavao katalukolebwa. Mshimani. Tulina kisa ya Mukama. Tukuyagala malaika asisire. Ebigambo ebingi si kwe kuwonyezebwa. Ekyo kati bagamba. Tubale entisa ya Mukama. Tutye Katonda. Bwe tunatya Katonda ne tugenda twabula. Yesu omwana yangambye. Mugwani kwange mutabani wange. Nyeze nyina abaana tekuyomu mutwala nga bwali.
Nsumba lili ya ni kastaba gula wevati ya mivu mtuko tusoke na wanayu. Konze mwebani. Fara imbi wa gospel ni mkati chisoboka. Na muna nachua. Bano nachi. Bage na kuja nyeviri zawe zaka kove. Nemini zawe. Nenjala zawe songo dengeza na mwini. Muka mebasi. No, wantima kwa leo practice. Wanatuwa sala we nyumba ya mukama, tuti ya mukama. No way. Hele na mga metuta wana. Wane wabi. Wano mga mawe hapa we suma. Te wali wevi. Na hindi chukuru nsumba na weka, chukuru wa novi, chibiti. Na mga ye, elaba nangi, na yewa tulibe laku semu peti. Tuli gabana ya chituti. But, tuja kuyingi za wadubi ya mozizo. Tuti ya mkama. Atu ya galo kujia mkumela wako wa mkama. Atu ya galo mkabilia. Neda. Neda. Na ngambo li serious, kwanze mwana agendi serious. No, banonye za kifechira. Banonye za kifechira. Wande tuli mubi tundu bali. Yeri ya double color. White mburu. Na imu ni mwenti sayari. Mwini mwenti sayamu kama. Na mkabi tuta wana mnangi. Planning, kwa planning ili wala. Omanyiri wati. Wanwe tutuse, katonda watu tusiza, chitusobola kudda yuji tuwavu. Chitusobola kudda yuji tuwavu. Wanwe katonda watu tusiza, nama zimage tuteke jide. Ila nebaza nyumu wami mwezi tasuwa. Omwami uluwavu wanunaka mbapane kasamba mitali yena akasige kakasige. Omwami uwe na mugamba mamu, nangu sikia bibu kiliza, kia mukamu. Never go back about where we overweigh a poor waivers. Tiamu come. So, Mokuchamu come. Mamoyo was a woman. Simuka and you knew, or who Nayemuloko de Sales was all Savanga, Mabega Mugwe, Wadi Echibi, Wadi Okunyoma Katonda, Wadi Okuvola Katonda, Wadi Okutatia Katonda, Ogo Babu. Hehehe. So, I want to come at you as a farmer, but yet to yam, but not to Zibula Mas, not to Jacke Ubaka Jacati, Cavera, Cabubi, not to Jacaca. Kumanga abantu bagi bagenze masonga mukama nebakaba nebakaba nebavayo ngakwe bagenze Wati nyeje za mukama tenu Mujuti masonga mukama mutufu nga yamba delegi ngi Nafunye mukwano gwango mupia uyo ya mumani Tracy Bambi mukama ya mutonda kulungi munene kwata ina kanda kali yeye Eri, era wano natuka mwena mwichuka ne muvaako. Naye namala tuka ne muvaako nange mafuru. Ali beautiful new. Bane katonda atonda. Ababa dewo byo balo yazze wa bwe bakulabye. Eh? Katututu sawo tuogera mukuli ya nemga mwana wangeni. Ukusaba katunda tumusaba. Ya nevi uwe wevi. Niwa tuwa tutunada yoku funa antisa ya mkama. Na kunda yoku chaka tuonda kula katunda vya gala. Echitufu tetugenda kula na katunda. Nenu wadeza fe tugenda kusiga lana zu. Nenu zimu wa jitu kwa watu ya kusiga lana zu. Kumanga tewali ya tulukula. Mkama yebazi. Tusabila waweru uwe kwa gala kwa katunda. Mwana nangamba wati. Mwe itina mwana. Na yemu chama mfunga. Nagamba nti musumba kyogera kitufu. Nagamba lumu yayambala yali mwamazi wa rupale. Mbu yayambala akapale kuno kwa sikini okukwatira ddala obunene bwe.
Nayingira ku kigo ekikulu. Natambula okuva ku gate buli omu ng'agira ati abakazi bakyuka, abasajja bakyuka. Paka muchachi ne muchachi yonna nga bakyuka muki. Naye agenze kola ki? Era yangambye kale okusaba kwange okwo kwansala singa nabimanya bukyali. Mukebe bazo. Abaka bakoze batya? Baswe. Abenyinyala benyinyadde. Abeekumanyi mubaamu abaaka, ne mubaamu abeesittala, ne mubaamu abenyinyala, ne mubaamu n'abanyiika. Kati oyo ayambadde biki? Ate tawujjaako maaso. Kati oyo neyazze kusaba, oyo ayambadde obeereere, neyazze kusaba, oyo n'ayomba. Yazze kunoonya Mukama atandise kukola ki? Oyomba. Ogenda okulaba nga abantu kumpi service yonna ogikolisa. Kati ate bw'osanga n'abasumba naye amabuuli amalaba ekiyimbi. Nakubaleluyezo. Haleluya. Yesu alina amaanyi nimu yakuleeta ku mulamwa. Ali mukungiriza nga Mukama nono guwa mutonda. Kubanga oli bebi yakula. Mukama yebaze. Kakati abatamiitiriza ya Mukama ki kye tugenda okufuna? Ne bwe tunaabalawa n'ebiseera balokole nga tubabuulira enjiri. Enjiri yaffe egenda kuba ng'okuyimisaano ku mazzi. Ne bwe tunaamala ebiseera nga tubateekako emikono. Kankule deliverance enkulu eri munda mu gwe kwolina ekisumuluzo ky'obulamu bwo. Tya Mukama olabe ebintu ebikyuka. Funa ekisa ya Mukama otambulenga olowooza Katonda, otambulenga muli obuli nti Mukama yeetaaga kino kyayagala nkole, otambulenga okola Katonda by'ayogera, olabe olamu obutagenda kukyuka. Ne bw'oba wadiba nga niwo mwe bakimanyi wali wadiba, manyi ekyali kyakudibi? Mpisambi. Ezimu mpisambi, oyomba, ovuma. Mukama yeebaze. Kugamba omusajja ne bw'ajja ng'ayogedde naawe olunaku lumu agenda okuwulira. Oyo n'agamba kasooke nninde wanjiro naye omuzinda abaire kyo. Nti kyangu nnyo okuzuukusa eyeebase ngaali okuzuukusa pretending okuba nti yeebase. Omuntu eyeebase bw'omuzuukuka agugumuka naye pretending okuba nti yeebase aba awulira n'alemerawo. Abantu abasinga mu kyaki bonna bapretendinga ayina enjiri gye yafunako eyo naaleeyo ojomuwulira enjiri ey'amazima akugamba nti yaki amanyi. Ekkanisa n'esigala mu busibe. Mukama yeebase. Nze ntera okugamba wano abantu, nibagamba wano mutulaba, okuleka Katonda gwe yatonda nga ye teyamutondera mubeezi. Naye emyaka ne bw'egiba gitambudde, wano ojja kufumbirwa. Okutaka nga kiri mu pulaani ya Mukama. Kubanga bw'onooterera bw'oti mu layini, ekintu kigenda kwekola kyokka, kyokka. Ne bwe baba baakuloga nze nkubuulire. Teri ddogere Isirayiri. Ogamba ki? Saba kwogera ku ekyo ekyokuba nti. Mukama yeebaze. Kabajjewako omuzira n'ogamba obugyako. Haleluya. Mukama yeebaze. Ekyamazima ffe twesiba kubula ntiisa ya Mukama. Gwe nga tugambwako. Gwe tolina muntu yina gw'ossaamu kitiibwa, tolina muntu yina gw'owulira. Teri yakuwabula n'owulira nti bampabudde. Aha, twakuyita. Esteebazibwa ab'oluganda. Mami ku nsonga gy'oyogerako nze kyantuukako. Olw'okuba nti obeera tolina ntiisa ya Mukama bingi by'osubwa. Nze nali nyambala bubi ddala, naliko ne mu kyaki ey'emutundu nga nyambadde si yenze munene nasubye anyambadde akantu musajja bamirooza yawulira nga emirembe gimuweddeko. Naŋŋamba anti
Kaka kwe yenga kampi nyo. Na yenga kwe choka lava. Anga saka la kumanya. Mulokole, uli mulokole. Elana mugamba. Mukama Katonda njaka lankole lechia magiru. Wabewa mpua lechita uchie ngoye. Wana chimpa. Nja kuzeso njiwazi ni nyimpi. Uwa mugamba. Na hii chuli tuongela mazima tawalina sete zibula yuru wa dorgoyuru wa dorgoyuru. Narizi ine vya dara. Na hii. Nalio kani nechi ya wako echi ayi ni ngamba nisabie Katonda taleta mwami koze mwinafune mpangu uja kuzaa barale katisina zifuna engoye mpangu nesigalanga mkuna ma echisela wechi atuka mkaba wea ngamba gende wa msumba gende walili ya nize narisi wa nchi ulina msumba ati ngasaba ngaba ngamba Mwagenda mwofisi, genda mwofisi ya hili ya hili, genda ono nyeri ya ni mwofisi ye. Nenda banga ntambu ndengenze mwofisi, ne mkulingi zako, saa ingida. Zelesi vitegera, nga sima ni wakusa nga, nesigala nga ntambu la wendyo. Na ye, wena jawano, wena uli lenjiri ya yu kuchuka, okutia Katonda. Kwanzi jukida, wena jawano, wampita mwofisi nunga mba mwana ange mwakama ya ganye wakusile mvili evi mvili kuhili kungezo mwakama ya ziganye mwakama ya ganye wakweko lako mwakama ya ganye vino enjala chano makuwa lwari lwa akuna akavili nga nakasiba kusata kati kenakola mwenadayo Noga manti mukanga abantu abamwa agano bakolera lwansonga baine byembuzizo byebayina byebabera nabyo ebigana mukago kubakolera ningamba kuri munze ningamba naye mukama nenkirowoza ko ningamba nyamba deru ebiviri byesibyo kumale banga kuna myo kumale banga era sifunanga muntu mutufu ningamba yeka ngezeko kubinonda wewe wabikola nengonda nesumulula ekivili ekiwivu era ngendo okujja wano ku Sunday kakavili kasumuluddeyo nengenda makyawa engoye nyimpi waliyo upale nga gumpi ddala bwe nalitera okwambala obuko wa mavivi obutatuka mavivi Ngambwa ambara mbira kumulimu gwange ndaba tekiri mu sitali naye nga ndi mulokole. Ate oli ononya mwami anakuwasa. Olowooza muti oba onyambala ebiwambu tebajja kundaba. Naye oyogera ekigambo n'ongamba mwana wange. Beera ku nakyo ebiviri byesonyiwe. Dda mu kifaananyi kya Katonda, Katonda ajja kuwa kye weetaaga ajja kuwa omwami. Nange ningamba kankole ekyo nenkyawa omwezi gwali gwa December ngamba ko kwebyo mukama byayogedde nti tukyawe Katonda byakyawa tojeke ebyemizizo yali December nange nembya esonyiwa engoye nenkwata empale ezimu obupalepale obuhumpi biki nenjokyako ezimu nesigalizaawo naye nga sizambala ningamba naye Mukama njagala nkulabeko mu kino ekiseera obeera nga gy'oli oli wa ddala ku mulundi guno gwokka nange ŋŋonze mpa omwami ne batandika okunsekerera waliwo abavubuka baali bafujjo ngaga yii naye bannaye maama alekulu ng'oggwawo n'ofedi nze tukyayina na sentensi tibaviri Mazima sentensi zina ze solo sibiri ze njagala. Enyambala n'ekiruka ku mulimu nagenda nga neteekamu oba ntaddemu kaki ngenda ku mulimu gwange teryangoba. Nembikyawa. Waliwo okusoomoozebwa okw'amaanyi naye neŋŋamba kati nkola kwagala kwa Katonda. Yali December mu January omusajja mwe yajjira. Kati nze emyaka gye nnina mingi naye nali sifunanga muntu aŋŋamba nti ŋŋenda kuwasa abaagala
kwagala ko kote babula wa bawo bangi dala na yo mtu agapo kwa sadde nali simufuna ngako kuba musuba wa ngamba ati mukama olumwa abantu abamu abayagala bakolera no saba no walike mikono no no saba mukama katonda akufuke kama mafuta obaga bufungo bagashi agendo kwagala kufuka kama mafuta asange chiwivu chonda chikulise atinga kutumulia kwa ati na urane wa iwa mafuta uwanga lungezo zomu wani kipo inacho msazo na zidi mdejiala njala taziteke ila bitu misi zanyo mkama katondo kutukolela na yewe nagonda mkama mjano alinale to mwami mkoku vio mwami na mkume mbaga mchuli ya mkama yebazi katonda yangu ili sawa mukama jude kisano kusasira boyo mwana omuwala omwami kwe yamuwasa tiyamulonda bulonzi mukulu mukama yali yamugamba de emyaka ebiri emabega awasoyo omwana naye nga buli wamulaba kwati alaba tategerekeka nasigala n'omukumu mu kisimu ruuma mukono agambe ekigambo sijja byogera byonna naye agamba ekigambo naye nga nkize kyamazimazi nalinda batategerekeka kyakola ki nga mbutategerekeka naye bwe yeggyeeko bino byonna te nga muvubuka muto n'ayambala engoye ezimubika nga bw'ayambadde n'atandika okutegerekeka nemubuuza nakatategereka ko ye katonda yeewuunyisa mwatu mukazi mulungi naye banange njagala mutunuulire omwana oyo mubi nayenga ebintu bye yeekolanga ne byeyeeteekangako byamuleeteranga okuba nga tategeerekeka mukama yebazi oyo ayina obujulizi bwa naye mukama atuwa ekisa kale busumulula abalala ja musumba kusangula amaziga kuba muwesunga kakati mwami mwezi tasibwa nali namulaba emirundi gye nali musisinkanyeeko namuli musisinkanyeeko nga neekozeeko omulundi gwe yasooka okunsinkanira ddala nali neekozeeko ntaddemu akantuntu nabwe bikwasa n'ensonyi nga tutegeerekeka kale tugambe kati munnaaye n'abulamu yali akuba essimu emirundi ng'ebiri abuuza ku mukwano gwo oba esatu nabula nange ne mwesonyi wasaagala kumanya naye mu biseera ebyo nga mmaze okukyawa katonda byakyawa nenzira ku nakyo wange mu myezi ne emitono kati lumu nga mukama ayogedde nti ebiseera by'embaga yange bituuse nga mmaze okwejjako ebyomuzizo olunaku lwe yagamba ngendeyo musisinkane nga alina byagamba nagamba ono ayinza okumanyira n'agamba ayagala kumpasa kyenakola nenfuna etteeteeyi lyange pangu likomera ddala ku bigere ayinza okwesigwaza naŋŋamba okumpasa nyambala ebimunyiiza kyenalowooza nti yenyambala bino abamu batya okwambala bino ebiwangu ebikoma ku bigere nga bamanyi oba byebibakereyesa kumbe bo bennyini bebeesibangako kati nenyambala etteeteeyi lyange ŋŋenda olaba ate tajja nyiga bulungi ku tteeteeyi nenyongerako bulawuzi omutamire ddala mutame bulungi nali enviiri jjukira nazisumululayo nga nasibamu obomuntu bakuyita mu butusiki obwobuviiri ng'olanza omuviiri wokka akatwe kanema nange ndaba njagala mumutame bulungi wanguye neŋŋenda nemusisinkana nga kwegamba nange ndaba sitegeerekeka naye wali otegeerekeka nze nali ndaba nga sitegeerekanga nebyo nabyambala nga nina engoye zensobola okwambala naye nagamba
ayinza okwesibibwa nangamba nti agenda kukupasa ekisooka ayina erinnya bbi ddene nnyo ekisooka ayina abaana bangi nnyo teyesibibwaza kagendeyo mutame bulungi nenyambala bwento nendekamu akasapatu kange bulungi naye bwe namusinkana yayogera yenna ng'olaba waddembe nga tayina yesikwerwa olunaku weyagamba ayagalala bamusumba wangeomuzendaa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 a
Basobola okutya omuntu gw'otayagala. Kame basi. Bw'ogamba omuntu nti ono muwa ekitiibwa, soogera kuli okutya kwa kawula kw'otya. Njogera ku kuti. Amanyi. Wanje nafunye yagadde nange akatuulako mu nnyumba ewange. Nenda bakutive ndakigezi tali nnyingi. Naye nenda bumuweereza Mukama omu nga nnyonnyola kawula omugwavu. Nange nasese. Mukama yeebaza. Nakoze ki? Nasese nga ayina engeri gy'amunnyonnyolamu naye yamubikkulirwa nnyo. Manya ava mu nnyanja ayogerera mu bantu, atuula mu bantu. Simumanyi nnyo era saagala nnyo okumumanya naye njagala nnyo okumanya Mukama. Mukama yeebaza. Njagala nnyo okumanya ekigambo kino Lilian, Mukama Katonda wo akwagaza ki? Ekyo kye kibuuzo buli mulokole kye yandyebuuzizza. N'otuula wansi n'otandika okukitematema. Mukama akwagaza ki? Kutya Mukama. Kiki ekiraga nti otya Mukama? Tubitandikeko. Kiki ekiraga nti otya Mukama? Munaga okukwata amateeka ge. Bw'oba otya Mukama, omuntu yenna gw'otya bw'ayogera okola ki? Bw'akugamba kolako kino okola ki? Kabonero akalaga nti okola ki? Singa mba musumba wo olwaleero ne nkugamba jasi jawo akatebe kano katwale mu ofiisi n'osigala ng'otudde, oba otya? Akabonero akalaga nti otya Mukama owulira eddoboozi lya Mukama Katonda kye kisookerwa. Mukama ki kyagamba ku mulembe guno nti abantu bakomawo mu kifaananyi kyange, nabatonda nga mbaagala, nabamalirako ebiseera bingi, bakomewo beggyeko ebyemizizo, badde gye ndi nange nadda gye bali. Mukama yeebaze. N'owulira ekigambo ekyo Pastor Lilian ng'akibuulira, n'owulira Pastor Vicky ng'akibuulira, n'owulira n'omusumba omulala ng'akibuulira, owulira n'okola otya? Nzajja kwogera nange ngaza abo abawogera tebalina makulu. Tebakola ki? Ajja kusooka kuŋŋamba nti vva mu mpale. Otya Mukama? Mulokole otya Mukama? Deuteronomy 22:5 egamba etya? Nalabiriza ku gurupu nga Romani yasindika yapostinga, si buli omu nti Mukama amugaana empale. Ninga ng'ono yayita wa? Atuula wa? Ani amusumba? Abasajja bajja bayita abeesi. Abo tubaaniriza mu kiraasi eno era tubaaniriza mu kyaki eno. Agambye atya ky'amateeka wenyini amateeka 22 olunyiri lwakutaano omukazi tayambalanga kya musajja so n'omusajja tayambalanga kyambalo kya mukazi kubanga buli akola ebyo wamuzizo kati kowakedde ku makya n'oyingira kathidro gamba no kathidro oli mu mpale ekusibye tulaya mwe tula kitango kama yebasi oli wamuzizo olwedde oli wamuzizo. Mukama yeebaze. Muzekaalirira linnya lyani? Mwena n'ekyawandiikibwa kyo Mbalumbi 10:13. Mukama rabashanderewo kyawandiikibwa limasenderewo buli alikaalirira erinnya lyaliokoka rataya mateye Mukama onzigya mu mbeera y'obasingo nga bondaba nkuwa omubiri gwange n'omutima gwange ngusibye Mukama tegulina newe kujjukira tereraka terera mulayi okusibya tokina nejekukola ki gukuleetedde Mukama. Abasajja temwambalanga byambalo by'abakazi kati osanga abasajja bayimbira mu ggumizi balalu baabata bulawuzi biteeteeyi. Kiki ekikwambaza ekiteteeyi buli musajja mukubanga oyagala okusanyusa abantu wabaaki? Mami waliwo n'abagamba nti ez'abakazi zibazanjawulo ku z'abasajja. Oli wayambala empale
Lwaki bagiyita mpale? Lwaki bagiyita mpale? Era nagezaka owo singalimbula nagamba ah ezo abakazi ziba za abakazi neza abakazi. Kati gamba buza mamuli wano. Engoye za abakazi mumenyere engoye za abakazi nga satu. Sikati. Sikati. Sente. Gomez. Gomez. Mukamebaze. Muli temu empale. Empale era mpale. Ekijifuule empale. Ebera mpale yatondebwa nga kyambalo kya musajja. Mukama yebaze. Tuli mu kutya Mukama. Kati kw'ekyo ekigambo okibikkako n'ogyosaba ekyamagero kyo. Haleluya. N'ogyosaba ki ekyamagero kyo. Ekyo kyawandiikibwa kyakinoonya sinaba kifuna kugayaa sentensi erina okuggwayo kiringa kiri ekyawandiikibwa abakyala kye beesibako bakoliiso ssula esooka abakoliiso ekisooka kumi n'emu nyane ttaano Mukama yebaze. Haleluya. Amen. Bw'otya Mukama n'ofuna entiisa ya Mukama n'amateeka ago gakwata era akabonero akasookera ddala ak'enkubunala akalaga nti omuntu atya Mukama ng'akola ekigambo kya Katonda ky'ekigambo kumi n'emu olunyiriri lwa kuna soma ebi Bakoliiso ekisooka essuula ya kumi n'emu olunyiriri lwa kuna buli musajja bw'asabanga oba bwa wabadde kikumi na nnya sorry kumi na nnya kumi na nnya kumi na nnya olunyiriri lwa kuna kumi n'erumu kumi na nnya Bakoliiso ekisooka kumi n'emu kumi na nnya obuzaaliranwa bwokka tebuli tebubayigiriza ng'omusajja bw'akuza enviiri zimuswaza kibuuzo obuzaaliranwa bwokka tebubayigiriza ng'omusajja bw'akuza enviiri kimuswaza kati abaana basiba kyangwe bakola ki tebasanyirira zitandika nga kyangwe zigenda okusiba nga ziri eri mu bbanga zitutuuse nalyoka ayingira n'akwata jjita ne chaaki n'agikaabya nemuno ogikaabya neyogera ne mu nnimi nga jjita yeyogera mu nnimi amuteligiyu tewali mpeera lwaki kubanga totya Mukama oli wa muzizo Mukama ebazi nzendaba kyonabadenzebakyokola sagala nyo okubeera waka maze waka wanyiiza era nagambye omwami ne mukane munango kimanyi nti sente za tv zatusala sente za tv zatusala tetulina kyetulabirako kiri awo kitegeerekeka oba ffe tulina omukisa omubi nga bwe tutuukako ebinyiiza bye bibeerako tutudde tugambye katulabe eno munnange engeri gyeri nti yo yafuulu gospel njiri yekoze ekyo yejjuddewo twabadde tuli awo nga batuleetedde omulasitabu ye musinza w'olunaku n'ebyayima tobitegeera lasitafaali yenviiri zikomeno ku mugongo bamwanjula mu maanyi omwannono namulaba ng'ayimba ng'ali nesoneso era kakati okusinza kwali lyage nembuuza kakati tuli kuki nembuuza kati nebamweyana naye agenda kutukulembera mu kusinza ate kambabuulire mu abanda ba bamumanyi muli basungu ate bamugenda kukola obuweereza bino ebyokutya Mukama bisukka ku bibyogaggwa omuntu naye n'owa Katonda ekitiibwa ne mu nnyumba ye omuntu gwa platifoomu ogimira ku kintu kya Mukama omulabi bw'afaanana otya Mukama ddala empale za damage mulasita viri zikomeno wansi kabina ataddeko galubindi za black kama ebazi
Busobola okukiina katono n'omuka nti nkuwadde omusinza olwaleero n'omuwa n'ebyuma nkuwadde omusinza agenda okusinza olwaleero ng'asibye enviri zikoma eno osobola okumukiina bw'otyo nkuwadde olwaleero agenda okukuwa essaddaaka ey'okusinza ng'asibye enviri musajja zikoma eno ku kabina temulabanga katonda ne bwadduka mu makanisa gaffe yakoowa waliwo ebintu ebimu bannange byetulabanga butatya katonda ngojja ate kati nze sijja kwogera kubange wange toyingira toyingira bw'oba ojja kundaba jangundaba nze naye ate ewa katonda wange totawaana noyimira nenkuwona guno omuzindalo guno guno kagubeere ogwo kagubeere guli ogwawayi ogukwatako genda mu biduula bayibuli egamba nti aa kino bayibuli erabika si ekyogera abazungu n'abaganda be bagamba nti ennyonyi ez'enjoya ezifaanagana zibuukira wano kati abalasita balina ensi yaabwe ng'abalasita balina bye balya balina bye banywa balina olulimi lwabwe balina ennyambala yaabwe balina enjogera yaabwe nenzikiriza mukimanyi ti yonzikiriza byatandika ddi era byava ddi ne bijja nga mutuumiddwa erinnya kikirime bweka nti mulina erinnya ery'okuba abalamu naye muli bafu church bwana yenze fuulu whatever really Ronald neka mukabali yabazibu yebazibu yesu banange tuyina wetuwebuukira abalokole n'ensi netutunulira netusunga ng'entisa ya mukama tetuliimu bwe tuba tetuwadde katonda kitiibwa ku kituuti waatuula kamerazi mukama tuba tetumuwadde kitiibwa waatuula ani kwe tugenda okuwa ekitiibwa ombuli abali ku radio bagwetuli oba tetuliiko nye ku birenjerya bagenze mukama yebazi tegakettaala yebazi yebazi wenye omulokozi ndiga swiki zonna agenze aleluya twekabalira enjiri yaffe badde bagenda tukwata mukama yebazi banna tudde mu buntu otya mukama ekintu ekyo kyokola kiraga nti otya mukama mukama yebazi wangi yebazibwe yesu aleluya ddala tunuulira ekintu ekifaanana bwe kityo n'oleeta omuyaaye nga ne bwoba omusanze musanze mukuba ng'otambula olowooza nnyugunya agenda kukuba akatayimbwa gwe n'omuleeta n'ogamba abantu tivi eyeetoolodde eggwanga etambula ne mawanga ag'ebweru bannange ffe abalina midiya kambabuulire eyekkanisa ennene gye tulina kubanga midiya egenda wala naye gwe n'oleeta omuyaaye asibye agaviiri gakomye eri n'alyoka ajja muwangu bwati agaddeyo tetwalabya ku maaso ge ogwegwe yagatumye yeah.
What? You know, since I won't know why you don't since I won't know why you have to take a tour. To do to take a tour. Go, you be knowing me, Katona, Boka Sika. Katonda. Sasira was Mbasasira. Nyo, mbakwatirwa ekisa n'ennaku empitirivu. Nyo. Kubanga tosobola kuwebuuka gwe nga gwe n'owebuula n'ekifo Katonda we gwatuula. Gwe weebuuka bibyo naye ennyumba ya Mukama gikole ki? Gireke. Kubanga gwe weesalirawo nga gwe naye ennyumba ya Mukama gikole ki? Come here. Tebalumanyi na weruliri. Era tebamanyi na cheruogera. Wabula bagamba batya. Shia. Enviri chitibwa cha mchala. Siwe wawo. Enviri chitibwa cha mchala. Kambuzo wano. Ene baibuli ya chuogera. Nego ya galo mbuze wachiri. Makame yazi. Enviri chitufu chitibwa cha ani. Enviri zani. Zani. Bible yegambye kama ebaza na yomu kazi bwakuze enviri kyekitiibwa gyali kuba yawewe enviri ze mu kifo ky'ekyambalo yakola atya yawewa enviri ze mu kifo ky'ekyambalo siti ebiviri enviri zo mu kifo ky'ekyambalo Era Katonda okutuwa enviiri yezituwa kutubika ku omukazi tanyuma ng'asaze shaulini. Mugende mumwe emitwe mulabe bwe siibagobe wano. Kubanga nange nkujja kutiisa. Mukama yeebaza. Mugenda kukola ki? Enviiri baazituwanga kyambalo. Mukama yeebaza. Era Katonda. Kale eno si enjiri gye nabadde nina okukola. Naye sirina kyakukola. Kankole okutya Mukama. Ebyo byonna biri mu package ya kutyani. Walabika waliyo ali ku online nga ye abadde bino ebigambo tabimanyi yatuzza mu luyimba. Mukama ebazi. Kubimu ku byakuweesa enviiri obeere n'ekitiibwa omutwe gwo guleme kuswala. Mukama ebazi. Naye njagala omuntu ambuulira akaana akaali kazaaliddwa ng'enviiri zigwa ku mugongo. Yezikuwanga nnyimpimpi za kiyengoyengo era ne tumanya nti ezo ki? Nviiri. Mwattu naziwa n'ekkala yazo ti za black, endala za coffee brown, endala za white, endala za gold, endala baziyita bronze. Yes, waliyo n'abalina emmyufu nga nviiri ze. Mukama ebaze. Mukala yonna gye yayagala n'azikuwa ng'ekyambalo. Era nkubuulire tonyuma ng'osaze shauri. Naye bw'osala enviiri nga zino ezaaki onyuma. Si bwe kiri? Nga zino eza Irene olabika bulungi. Si bwe kiri? Bw'ozikuza nga ziri eza feva era sikiri olabika otya? Bw'ozikuza ne zigwa eno ku mugongo nga nviiri zo z'okuza era sitiri olabika otya? Bulungi. Kati ono yazisibye.
ya sibye mvirize alabika atya mukama yebaz nolyo mwana naye yasibye mu kiswahili kye naki designinga kulungi naye alabika atya kubanga zatuwebwanga kyambalo tebaazituwa tuve mu kifaananyi kya mukama mukama yebaz tebaazituwa tuvole katonda butatya mukama manyo obutatya buleeta akamanyiiro obutatya buzaala ki n'osanga omuntu nga yakoze ekintu kye n'akiteeka wali n'ojja n'okyongeramu n'osanga katonda ng'atonze omwana we wuuno n'amuwa amaaso n'amuwa ennyindo n'amuwa omumwa n'amuwa buli kimu feva n'ava eri kubanga ye yalina n'aleeta mwanja n'aleeta ganja n'aleeta kondensa naleta consuma naleta stress yonna nagikuteeka ku mukama ebazi agenda okukyuka nga omumwa gwa lwera eriiso kuliko goldi nokuliko wayi ayongeddeko bulu pinki yasembayo ekiviiri kya papo ako kamanyiiro nabutatya mukama ebazi kamanyiro na butatya eyatonda mukama ebazi temuli ntisa ya mukama ogambo ti newe mbyonoona nze ndaba kyenjagala newe nkyonoona mukyekyo okuba kwonoona nemwekola ki katunulira byute gye nnina katonda yateesa njogera ku nze katonda yateesa ngagana amaaso ge maaso gange emimwa gino gye mulaba emimyufu omwana yaŋŋambye jjo kale banenze neegomba emimwa gyo egyange emiddugavu egijyo mumyufu neŋŋamba ee waliyo n'agyegomba nali nfiira kuli ku sitiiki mbikka mimwa mimyufu ŋŋamba emimwa gyange emimyufu girabika bubi nino gibikka kyokka ate bwe nteekako teekako redi mbikka mumyufu ate nebalinange twalabanyitwa nga mpakanya ki mpakanya katonda kye yakola ye kye yateesa gamba nti akakamanyiro kali supa kubanga tetulina ntiisa ya mukama mukama ebazi akamanyiro kazaala okwonoona nodda ku kintu omuntu kye yakola nga akimaliddeko ebiseera omuyandaga omwana age nga yebasaawo nanga mutunuuli nambuuza kiki esimuwadde nemugamba nti byonna obimuwadde nanga nti nammwe mwenna bwentyo bwenabawa byonna naye mwasalawo ne mubizingako muteekako byemwagala kamanyiiro era gwe olaba omuntu nga yeekyusizza akabonero akasooka okulaga nti onetiisa mukama talina gwe kasita omulaba nga yeekyusizza mu feesi yeekyusizza endabika gwemanya bumanya nti kati o alina gwavoola mukama ebazi alina gwakola ki yeebuuza naye bwali luddawo lwaki tewampa njala za yero singa wamanya nga eza yero ze zisinga obulungi ze wandimpadde kati kwotazimpaze kanziteke mukadde gwe naawe otutamu tama n'obwalabwo mukama yeebazi tumale kinje ekigaziwedde yeebazi yesu tugambibwe tuti kansimbe siraawo ekyamateeka kumi na bbiri nti bwetuyiga okutya mukama bino ebintu byonna katonda byakiragira bigenda kwekola byokka nambi akabonero akasooka akalaga nti otya mukama owulira kikatonda kyagambye ate n'okola n'okola ki nekikubalira okukola ki okutya mukama ebazi omuntu atya mukama aweereza katonda n'omutima gwe gwonna nemmeme yeyona lwakuba tusoma bayibuli tugisoma kawunguku naye bw'agamba nti nno okuweereza mukama katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeme eyo yonna aba ategeeza nti wano ng'oweereza katonda gwenga gwe tobaako kye weesigaliza bangi abaweereza era bamanyi nti baweereza naye nga tebakikola na mutima gwabwe gwonna era tebakikola na mmeme yabwe yonna
Nje kisera bwe kituuka omuntu yone wala bwe kitu kyona kibamugamba ekyawugana n'ekyo kyayagala worship team agivamu. Nse nalaba abaana bwe twatandika eno muve ya baka tunacho. Abaalinga basinza wano waliwo eyajja ye ngakira mu mini ne bamuwa wakalesu n'agamba please nze saza kwesibabu Yesu naze kunoonya Mukama. Nange ne mbaga mugamba dde yayambale watayambale nange ne mwazino. Eno nyumba ya Mukama. Oyabada katete ikakomeye. Ogenda kusitaza abana ba Mukama. Chokoze nawe oliwa worship team oyagala kusinza. Bakugambye nno munnange bika kaka Yesu. Atugambye nze saze kwesibabu Yesu. Ayagala atukuna mirefe na fena fena olimba. Ujia kuna mirabala. Era ya watabuluja kasawo kene yenyo la shuna nipo mkongo na ngaba niga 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 niga. Ugena. Nelesu. Nevaki kuwa sigati kuwa jikuze no jizira. Choko ya gara kuja mnyumba ya Mukama. Sazi kwesti valesu. Kwa ya gamba wa ashabali kumuliana. Nga simu genyi wawa no. Oyo na itawo na agenda. Neva nene va mkubelega. Mukama yewazi. Amen. Kuhanga tuti ya Mukama. Bando wa kugame munanga kakwe kweyamba dekabi nyewe rike kwa. Neda. Zasaze kwebi kakuluwa tuwa ze kula tuwa ze tukema. Mukama yewazi. Katuwa kuweleza Mukama no mutima kwa kwa nane memeyo yuna. Chitu wala umutu okuchuka. Nga kwa lecho katonda chagambi. Awuli lecho katonda chagambi. Katonda wa kugama tisituka gende hundi mujo. Tuhoza siri na sende. Tuhoza mbade nina jendaga. Tuhoza tuina umu kolo kwa sisita. Tuhoza chigambo chona. Ogaba kwe Mukama kwewa za mkulebeze chisaju. Kamani lakala ganti wa chamu kama. Kama iwasi. Chivaito kutambuli na muma kuboge. Na matekagi. Chikutuwa ilo kutia Mukama. Kama iwasi. Na uliyo kumanyati gana makuwa Mukama agachawa. Gana makuwa Mukama agagana. Mukama achawa uwezi. Na uleko uwezi. Na utambulia mkuwa liana. Ya Mukama. Mukama achawa uupi. Na uleko uupi. Na utambulia mkuwa liana. Ya Mukama. Mukama achawa uachawa. Uho kuchawa. Na uleko kuchawa. Na utambulia mkuwa liana. Ya Mukama. Na uleko mtu katomoti asoro kugamba na uleko. Era abamu kituka tubulira ejiri na mutachuka kubanga naffe aboogera temutu kya nze nebaza Mukama nti abantu basinga obungi bakitalirya namutani nani liriani nakalyoma era de teba respectinga nga pasta juba sometimes era boyogera kutwala ati liriani yakozeeki na ye lili ya niakenda kumeleza abantu nyonde zomu. Mukuru wawo. Lili ya ni. Elabo yogiranga bachu usabano nyayo msumbo mwa. Kampulile pasta kuni chagaba. Agama ti. Pasta kuni ngata chogera anga uko. Pasta kuni ngata kulachi. Lili ya ni ya kozechi. Na ye lili ya nyo gola ba yafuki waga mafuta. Lili ya nyo gola ba kululimu wa chitima. Lili ya nyo gola ba atia katunda. Lili ya nyo gola ba wele za katunda na mtima kubwana. Katika mtu ya disipo mungi wa mtu wa watu mtu ya nebo ayogela. Watu respecting wa mtu nebo ayogela. Chosobola kubwana. Na yeka ambaguli, nga tufude kubantu, biebogea, tusome Bible. Tumanyika tuonda cha agola chiki. Tumanyika tuonda cha ayogea. Kozo mtu, uyuzo utamutia, uyuzo utamuuliriza, uyuzo kununye pasto muamvu, uyuzo kununye pasto mkuru mkando weda, uyuzo kununye mtu yenena ya bayogea joli, na atasola kuogea joli wa songa. Ugunafugu, webunafugu. Mutegede bulungi? Yes. Nono nye chigambo echinzo kulokola muye ngana ya kalira katonda kulokole. Kati ebiro n'ebiseera tubikozese bulungi. Tuwagale Mukama, tuweleze katonda,
tutenye mukama tukirize katonda atufuule ekyo kyeyateeza kade katulise atwebaza mukama olw'ekigambo ekyo kyensikiriza wabadde obannanyinikyo si mwenna era waliwo abagenda okukola ate waliwo abatagenda kukola mukama yebaze naye gwe awulidde ensaba olunaku olwaleero weerokole mukama yebaze ng'okola okwagala kwa katonda ng'ofuna entiisa ya mukama ng'oddayo mu kifaananyi kya mukama ng'okola ebyo katonda bye yakugamba okukola mukama yebaze katonda n'akugamba genda okuwulirira enjiri n'ogaana uli tyani fedda edda omanyi bamu batuzala tulina emitwe eminene naye nga jjajja ayinza okubuuza naye gwe olitya malaalo naye mutwole nga bamala okufa tutya malaalo wanabeera mulamu jjajja nga akugamba mwana gwe naye wamuwulira oyita kuli n'alyoka kubuuza olitya malaalo era nekituukirira bwamala okufa teri asala mu lusu nga bamuziise ani asalayo naye nze sijja babuuza muli atya malaalo muli tyagereya kijja kuba kibi nnyo okugenda obuzuukuka ng'omaze okuva mu geyeeri ate ng'obadde mu kyaki ebbanga lino ebigambo byonna obiwulidde so kyuka leero kkiriza katonda ate wa katonda ekitiibwa ekimugwana amin aleluya kale katusabe nze ndalona kuteeka wansi twalayo eddakiika nga 3:45 nga weegayirira owaba munda mu gwe mubaddemu entambula yonna etaweza katonda kitiibwa kale saba mukama akuwentiisa ye saba mukama akuwentiisa ye okaabiriro mukama etaata akuwentiisa ye mwebaze mukama kubanga mulungi tatuukizibwe tutye mu masomo na tisa kabaka wabakabaka nga tukwebasola ekigambo kyotusumidde mukwano gwange otumye ekigambo kyokutukonya n'okutulokola mu kibi mukwano gwange omwesigwa tukweyanziza kabaka wabakabaka taata mwebale katonda omulungi omwesigwa webalamanyigaka mukama taata mukwano gwange sebo tutegedde kabaka wabakabaka sebo muffe tetubadde na ntiisa mukwano gwange omwagalwa tetukudde tutye mu maasoko kabaka wabakabaka taata olunaku olwalo mukwano gwange sebo nga tukakana bwasi okoleko mukwano gwange genda mu maaso ga mukama otandika okwenenya genda mu maaso ga katonda weereni mu maaso ga mukama kubanga mundamu gwe tekubadde entiisa ya katonda mundamu gwe tekubadde entiisa ya mukama taata byonna bye tubadde tukola mukwano gwange tetubadde na ntiisa yo kabaka wabakabaka taata katonda mulungi omwesigwa tubadde tetukukankanira mukama nga tetukankanira kigambo kyo mukama ekigambo kyo nga nibwe tukiwulira mukwano gwange taata tukirekaawo oyogedde mu kigambo kyo kabaka wabakabaka taata munkyamateeka mukwano gwange taata 10 olunyiri olw'12 mukwano gwange nti ne kaakano isirayiri katonda wakwagazaakye okumutyanga n'okumwagalanga n'okumuweresanga naye mukama tetwadde tetukutya mukwano gwange sibo taata kabaka wabakabaka sebo byonna tetwadde tukola mukwano gwange taata katonda omulungi omwesigwa entiisa ya katonda tebadde muffe weerenye mu maaso ga katonda mukange mukama taata enjogera yange kabaka wabakabaka taata mbadde nga mulamunze temuli ntiisa mukwano gwange entambula yange mukama enyambala yange mukama kabaka wabakabaka mbadde sikutya mbadde nti abaana n'abantu mukwano gwange taata katonda omulungi omwesigwa naye nga gwe sikutya mukwano gwange taata neetya kabaka wabakabaka taata abasumba bange okunda bamukama naye nga sitidde katonda katonda omulungi omwesigwa nzirikwa omwana w'omuntu neŋgamba nti agenda kunsanga naye nga katonda abaddewo abaddewo naye nga sikutidde mukama enyambala yange mukama mubadde nesikasa balala mukwano gwange abange genda mumaaso ga katonda abange weereni mumaaso ga katonda ekyo ekibadde kikuwangula ekibadde kikuleetera obutatya katonda ekyo ekibadde kikusomoza noobeeranga mumaaso ga mukama olalikanga ekitagasa nga mumaaso ga katonda olaliseeka tomutidde naye genda mumaaso ga mukama mugambe mukama asonyoka mugambe taata asaasira olw'enjogera yange mukama mbadde nziba olomuyo wa mukama tubadde tukola omuyo mutukuvu kabaka wabakabaka taata kubanga tatuyogedde mu kigambo kyo kabaka wabakabaka sebo katonda mulungi omwesigwa muzakuye yeseyasatumwenya katonda mulungi omwesigwa nti omumalayika wa mukama asinzideeri aba bamwagala asinzideeri aba bamutya naye gwe mukama taata tulunde
Sasa sina chifu na nienzi kileza nchi umo nizira ba
nazibwa sobeje nje muwagana lemanu yagwani sente solo kalaji naye bwe zitukiro okugwa kitegeeza katonda bakozesa baba baweddeyo naye nga abantu tukyaliwo katonda agenda tukozesa okuzimba ennyumba ye kama ebazi so oba wayo wayo nomutima gwo gwonna tusobolenga n'okusasula rent wage for kino kama ebazi kale katwebaze katonda njagala gwe kennyini osalire ekiweebwayo kyo gwomanyi kyoyagala ogamba mukama katonda otata nkwebaza olw'ekiweebwayo kyange ekimu ekikumi ensigo zange yendese mu maaso go mukama oli katonda ga nti munkemera kyo mulaibe sirigula ebintu bye byeggulu nembayiro omukisa ne watabanabanga webuja mukama oli katonda atukusa omukisa kabaka wabakabaka tatu wewaawo yesu gaziye ensalo zange wewaayo mukama sumula omukisa okubeerera kwonna mulonde okabaka yetulibye tuzitandika okufukirirwa omukisa ogw'ezzadde omukisa ogw'emirimu omukisa ogw'essente omukisa ogw'obulamu omukisa ogw'okulaakulana omukisa ogw'okweyongerayongera mu kigambo kya katonda omukisa ogw'obutuukirivu mukama leka gwonna guyike mu nnyumba yange mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu taata nsaba omukisa gwo oguwonya guwonyeza eddala buli kyonna ekibadde kyekwesa emibiri gyaffe mukama abakama taata era nkaabirira ekisa kyo mukama olw'ekiweebwayo kyange kino mukama ogulirewo ddala enzigi mukama ongatteko n'abantu ab'omuwendo abantu abagasa mukama oba otugattirako ddala kabaka wabakabaka ssebo otusanyuse buli se kino mwawaddeyo mukama omukole bulungi mulinnya lya mukama waffe yesu tusabye amina haleluya wano waliwo ekimu ekyekkumi tunulira bulungi ekimu ekyekkumi ekiweebwayo kino kya kuzimba olw'ensigo zaffe mukama yeebazibwe haleluya haleluya nga tezikyawera abali ku online osobola okuwaayo abali ku facebook enamba bwe ziryawo osobola okuwaayo ate nawe ali ku eg radio osobola okukozesa enamba zino wamanga 0702 40 88 58 and 0771 84 10 84 mukama akuwa omukisa ng'owaayo akukole bulungi akusanyuse akusasulire amabanja akugaziyirize ensalo zo katonda akukole bulungi mu buli kyonna ayanukule essaala zonna z'omusaba mu linnya lya mukama waffe yesu kristo omwana wa katonda omulamu tumaze okuwaayo abali mu kolido muwaddeyo bafunye overflow ebweru mu kolido si overflow nga temukkiriza mwagala okuwakana haleluya owekisa mulungi ebaza kale ebiweebwayo byonna tubitukuza n'omusaayi gwa yesu katonda waffe abisiimi ewonya akawoowo mu maaso ge mu linnya lya yesu haleluya njaka emikono gyo mu kifuba musabe omwoyo wa mukama nkwebaza olw'amaanyi n'ekisa byobadde okuyimirira okwogera eri abantu bo taata nsabye gwe katonda atamma bano bawe bawe ekisa okutambulira mu makubo go bawe ekisa okukola okwagala kwo bawe ekisa okuwulira eddoboozi lyo n'okuligondera bawe ekisa okufuna entiisa yo mu mitima gyabwe mukama baawule ku bantu bonna be batambula nabo be basula nabo be banyumya nabo be basaba nabo bano babeere banjawulo mukama bateekeko okwakaayakana n'ekitiibwa ekingi bakyuse n'abalala bangi mukama ogambye nti abo abamutya tebabulwenga kintu kyonna bano baleme okubulwa baleme okwetaaga ekintu kyonna nga tebakifuna osanyuse emitima gyabwe n'emmeme zaabwe obakole bulungi era bajulire erinnya lyo mulinnya erisinga amanya bwe